sandi nakuzo mwezi nga musanvu mwezi guno obulamu bwa Juma Kasujja oyinza okugamba nti lwe bwafuna ekigezo kyagamba nti kyamuleka nga bwe yali ono ngaali ku mirimu gye nga omugoba wa taxi agamba nti yalumbibwa ekibinja ky'abavubuka nga nabo bagoba ba taxi ne bamukuba bya nsusso empaking awo nali nzija mu musaabazi be saamanya gye baava ne bajja ne bajjako ebintu byabwe kumoloka bajjako side mirror bajjako empiira za ku luggi lwa kondakita nengezaako mbabuuze kiki ekibagisaako ebintu byange waliwo omwami omu bamuyita bbuuli era atusumbuwa nnyo ku luguudo olwo ajjajjako ebintu byaffe n'abitwala kati bwe nvaayo ng'ebintu byange abijjeko abitwala ne mubuuza kiki ekikugisaako ebintu byange mu kavuŋŋana ako Kasujja ng'aweza egy'obukulu 38 agamba nti yamenyeka okugulu ko okufuna okulumizibwa okulala kyava asikambula omulundi gumu wakukyebudde wenyini saidi ekyemmanga waliwo ekiyumba kiringa kyalinga dduuka bwe batera okubeera ebiseera ebisinga babeerawo bangi n'asikambula n'ankuba ku muti gw'amasannyalazi n'ammenya kuno okugulu okwa ddyo emisiyo neemanyi nti Kasujja mulema yafuna accident emengo walinga ku FIFA n'amenyeka amagu enaleka egifula bizinensi guno gwa kusatu abadde afuluma n'omusaayi bwe twagenda mu ddwaliro dokita n'atugamba nti bwe baamukuba n'afuna obuzibu ku nsigo bannaffe ab'ekyengera twagezaako okwogerezeganya nabo naye nga si bye baliko twayita Kasujja tulabe mbeera kiyinza okubaawo kati waffe ne Kasujja n'omukozi tulabe nga tugatta abantu abo bonna Kasujja agenda okutuwa essimu ate yatuwaza abasirikale boogera luswayiri nnimi zitategeera Kasujja era tutegezezza nga bwe yagezaako okwekubira enduulu eri poliisi y'ensangi esobole okukwata abaamukuba naye ne gye buli eno tewali kyali kikoleddwa kwegamba bo balinga abakola nti kyebakola bali waggulu w'amateeka kati tetumanyi lwaki nsonga ki emulemesezza omukwata ate ng'abeerawo awo bwe tutuuseko ku poliisi y'ensangi abakulu baawo tebakkiriza kwogera ku kamera zaffe kyokka nga batutegezezza nga bwe bakyalondola ensonga eno mu kiseera kino Kasujja ali waka nga n'ezigula eddagala zimwekubya mpi Julius Ssenkandwa NTV.